Anita, you have a day very ugly. No, they could have done it smarter. I have argued against this election. Nebwabera constituency mu ng'ebiriyo biri bwe bityo akaruko nakabera kafu. Okimanye y'amasomero agamu nga basomesa basula mu classroom. That was a classroom as well, partitioned by boards. Bwebukeera ne bajjamu ebikunta babifulumya babiteeka somewhere mu store. Nga drive omwannyonnyola nti nze bandekera basi ne ngivuga ekiro kyonna okuva e Kampala kutuuka simanyi wa kilomita mmeka omuntu omu munaye ate mwe mwagala ngivuga speed 8 ng'atunnyonnyola obubi bwa speed entono eyeesumagiza kati nga loodi annyonnyola in such a reckless way munina kugirinnya kanda. Essente ezisingayo obutono ennyo tezikka wansi wa miliyoni 3 okujjanjaba eggumba okukolako operation ng'ozze wano e Mulago. Engeri yaffe gye tufunamu driving permit nayo yaki yakutuusa butuusa mukolo buli yenna n'abatali qualified asobola okufuna driving permit. Ate nabana aba traffic bw'obadde oyogerako ndoza mwamu kibazo yakijjeyo naye mu ngeri erindala abeera ku luguudo si kwenshuwaringa nti emmotoka zibeere n'emipiira emituufu oba okwenshuwaringa nti speed ntuufu emmotoka yaawo baba bamuwadde kyakulya era amudiployinga mbu amanyina okugamba nti ki bagiyita bata kabuuyi wangaaliwa nakuteekaawo ku luguudo so si kwenshuwaringa nti kiri kibadde. NRA manyi the best method on evacuation ku nguudo ezo because yo bote yali amanyi nti weetaagawo amalwaliro but NRA kimanyi the best method kukozesa helicopter. Ekyokubiri teweetaaga na kugijjukiza nti n'embalala Rufaro hospital tesobola. Teraja question eri nti ku lwaki tewaliwo system evacuating abantu. Family ezifiiriddwa miliyoni 5 yaziwadde 5 abalumiziddwa emwemu miliyoni emwemu across the board. Naye kana byakugambye nti bw'obanga wamenyesa okugulu on the minimum ng'okozeseza Mulago National Referral Hospital weetagawo obusatu. Eddwaliro erya gavumenti omuntu aba alina okukolebwako. Where? Omuntu aba alina Mulago. Katerega nze gw'olaba wano ndi omu ku be babanja ne Mulago. Gasimbagana ne bannamawulire Radio Simba osuzeeyo otya ampuliriza eyakoze olwaleero weebali mwonna wotusinzira okutuwuliriza kwebaza okubeera ng'okola bwotyo. Pita kibazo n'embeera mu studio za Radio Simba okwajo ya program Gasimbagana ne bannamawulire. Omanyi Charles abadde ayingira n'alaba Kanaabi ng'ayimirira nga sit ng'ayinga Kanaabi abadde ayimiridde amureceive. Omanyi wano mwena ngeri gye muli nze zeeka yabeerako DC oba DC obwo nabwo buzibu. Omanyi ekisooka nti mwe temubukozeseza okugjako gwe DC yavuganga emmamba nga atambulira mu mmamba afaanana ba DC baaluli bulungi kati wawo noono oweebuddwa akuba embooko yani ye Mutabazi. Mutabazi yali chairman. Ne Fajiru Mande yabukozesa Fajiru Mande ayina we yabukozesanga mukambwe ng'era ne empologoma bamuyitangani Bageya. He was chairman of LC5. Didn't he become then the DC abakozeseza obuyinza ne bunoga muri batono. Ampuliriza Gasimbagana ne bannamawulire nina John Kakane nina Aruna Kanabi nina Charles Romshana DC Katerega Musaazi tannatuuka omanyi program wawo gye twaliko wano nga nina ba DC beerere nina DC Katerega Musaazi Romshana Aisha Kabanda nga bonna ba DC at a different level. Lwakwa Aisha yabasingako ye yali RCC. There is nothing like RCC. Ijiri Resident City Commission. Ne Katerega yali Deputy RCC.
deputy. You see, if you're a deputy, you are not RDC. You're a deputy. Deputy RCC. Ejinja si RCC fu RCC. Ndoza kati ejinja RCC. Awukula. Musajja wa amaanyi. Ate ejinja si katono. Charles Romsha nabuza abantu. Katonda wa maanyi, Katonda wa kisa, musimba nnyo olw'obulamu. Ate musimba nnyo okuba nti fena we tuli tussa mwe temulina story naye nze nyina story gyenva lwenshama si wangu so sikwesiga bw'otandika story nga nkwetegereza leka naabi leka naabi akyuse bw'ati n'akutunulira ng'oga nina story musimba nnyo gye yanzija because singa asalawo nandekayo ate naliwabyewa era kati singa gw'okamulira ab'okukyalo okulekayo because bona be nalina bangi baafa naye wano wendi ate mulina okumpuliriza nga mwagala nga temwagala kakati mukulu kanaabi lunaku lukulu nnyo leero because tugenda kufuna evidence tasoma mawulire oba ogasoma oswadde ole leero ogenda kumulaba naye alinga nze Yohana buuza abantu bannaffe mwenna batuwuliriza ku radio Simba mbalamusiza abali wano abali ebunaayira mwenna tubebaza okuba nti mutuwa obudde bammwe bannaffe abasimba naaba batuwa feedback mukulu Perez nyoza otuwuliriza ensonga zo nazituusiza ew'omukulu kibazo sijja kuzoogerako wano naye ndowooza otegedde naye omushana azitegedde bulungi sikubanga banzijjako omuzindaalo Perez era lw'omushana musanyufu nnyo olwa feedback yo ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire Haruna buuza abantu bananga akuba essimu nkwegayiridde bwe tubeera ku program osobola okuweereza akamessage osobola okuweereza ku X kwe kusinga obwangu genda bugenzi onoonye @kibazo Peter ku X weereza message yo nja gifuna neto kuba kasimu tumala gamba bali nti oyo muyina kamukubira kati kyagala obuuza omanye akozesa ssimu ki eno katooki eno tebeera ku X Aruna njagala kulamusa kubatuuliza naye sebo mbadde ntunulira buno omuzindaalo nenzijukira Secretary General wa NRM Richard Todongo namulabye abadde ajumani eyo buli ava ku muzindaalo nga ye yagenda okuddako ng'asooka guwaka sanitizer nga alyoka atandika kyakulumye okwogera kyakulumye tukuleetere sanitizer sebo baga nti ekwata nyirimu tereka mugazi ati konti that's primary health care it's good it's a good idea kati wano batuleetera amazzi n'akasaabuni because that's the alternative nenzijukira waliwo n'omulala kana bisemberera omuzindaalo owakawa yangu agutya leeta kasanitizer owakawa yangu kubanga kanaabi ali very low is very right by the way twetanga sanitizer ng'akatambaala akateeka mu ngalo omukono mukwata kuli ku katambaala n'amala n'akafunyako n'akola ki naye bwe byagenda bikyuka masaali ne gakendeera ne mukadde wange Jabbeeri Bidandi Ssali bwe yalambulanga ennyiriri z'ab'omupiira nga tomukwata mu ngalo ng'agira ati n'okoona kuno wano ebbalibbali nga kakokola bwoti ng'engalo ze aziprotectinga nnyo n'ate bwe yagenda akula nga kukwata mu ngalo n'akugwa ne mu kifuba mukulu kibazo mangu nnyo nga tutandike program lwomushana adanga mbu sisoma mawulire naye nebaza wentuula bagula amawulire buli lunaku ate bwemba sisobodde ngenda nensoma okwago nekyokubiri kyamawulire nze is my hobby okusoma naye sebo katutandike n'ebya kooti bitandise wiiki eno mangu nnyo mukulu kino be yayisizza ensala ye naga nti abo abantu be banoonya
gavumenti egambye tebalina naye mu bintu kikulu ekyasinze okuba yagambye nti omuntu asobola okubulawo olw'amabanja olw'okusalawo okwekweka ku bantu be. So there is what they call voluntary disappearance. Ati tufunayo ttaamu empya ssebo mu mateeka. Waddewo story endala. By the way, a second, mu CA nga tudebatinga ku the root of habeas corpus. And njagala kubeera honest. Mayanja kachama wachiretera nali sikimanyi. I didn't know what the root of habeas corpus was. And he was very passionate. Yes. Kucho. Simanyi bo wakavalinga. Kati nga fesi yetu you know kuisa decision, but I can tell you more than 50%. Ngate bachimanyi. But yenga ate ainane history ya wacho. Kulwacho omuntu ayina okuleetebwa. Kulwachi the state must be compared to produce a person. Now it's a disaster. Ata abachimanyi. Nga bayina no wawe justice wawe kisache ali mu exile because of the actions of the state ate bakisagiramu. It's extremely very unfortunate. Kati kankuyigirizeeyo ewaffe mu Busiraamu tulina edduwa gye tusoma nga nti ayi Katonda mpa ilmu okumanya ate bw'omala okumpa okumanya ompe ne fahma okutegeera. Kati ndowooza osobola okwawo baafuna okumanya abamanyi naye ng'ate okutegeera Katonda teyakola ki teyakuba wakati. Naawe kisabe nnyo nti mu byonna by'oyogera ate ng'ogezeeko okubyogera ate n'okubitegeera obe ng'obikola ki obitegeera. Emoji fitoma biri bireke kati kwata okumanya n'okutegeera. Ilmu ne fahma okumanya n'okukola ki kiri ojja kweruma olulimi naye kwata ebyo ebibiri. Kati gwe tunula abantu ab'enjawulo ng'ogenda obateeka mu miteeko egyo nti waliwo amanyi naye ate okutegeera nga kwakola ki kwabula. Mukulu Kibazo era weekend ebaddemu story ndala enkutte nnyo bwe badde ku mental health survey gye baga nti bagikolera Kampala ne basanga nga abantu abe baasinga okusangamu obuzibu nga bafunye obulabe ku bwongo abaana naye nga n'ekimu ku nsonga eyo evudde ku bakiise anxiety oba ne pressure ebateekebwako mu masomero ki n'abazadde bw'otaleeta zimanyi grade eno gojja kuba tosomye na kiki. Kati abaana abamu ekyasinze okuntiisa nti abamu batuuse ne ku level ey'okuba nga basalawo okwetta, abalala ne batuuka ku university essente ne zibula, okusoma akwagala naye tuition egaanye. Nomanyi emyaka gye nakolera Aga Khan Education Service nga balina philosophy ku baana abo be muleeta okusoma, era yanyiizanga abazadde naddala abazadde abo abayindi nga banyiiga mangu ku baana baabwe obutafuna bubonero buli bukabiriiti nga philosophy egamba we shall help every child achieve their individual very best. Mark that. Individual very best. Ng'omwana owakakandi takompitinga na wakanaabi, takompitinga na warwomshana, akompitinga na ye. Gwe individual very best eyo bwebeera 50 fu obuvunaanyizibwa bwaffe. My individual very best yali yakuba kirasi yone fu obuvunaanyizibwa bwaffe. Tegeeza tebakola overall ranking. No. Teriyo your group ranking, comparative ranking, no. Everyone is ranked as them. Gwe bw'obozze ng'olina obuzibu era gye nayigira nti teriyo mwana gwe bagaa nti ono musiru ono bw'obozze bo bwe bakwadmitinga nga Kakande bakwadmitinga ne bazuula nti Kakande ono ayinamuko obuzibu, slow learning issues, ezimu ziri mental, ezimu ziri ku bwongo, ezimu ziri biki, nga bo buvunaanyizibwa bwabwe okulaba ng'omwana oyo ayiganga banne
era n'atuuka ku level ne baga nti ono nti yeetaaga kino n'omulala yali Professor Michel Lejoux ye yatandika Uganda Matters University enkozi. Professor Michel Lejoux muwango ono taliwo yatugamba nti bazimba university ne baga nti Abafirika tuyina okukemekererwa nti bw'ofuna ekibiina n'ofuuka popular ekibiina ekyali eky'abantu 3 oyinza okuteekamu 7 kati bo kye baakola ne class ya room physical space ne bagikola nga tejja kujyamu 10 tubakakaati kamuffe mubateeka mu tenti twongeramu entebe n'emmeeza nga space bagikola ng'abo 20 be bajja okujjamu eno conference space si ya 50. N'agamba naye ekizibu nti bwe yajja kuno n'atandika diploma ez'enjawulo. Mukwano gwo Minister wa State for Education yange Muyingo Kirize Storm atera nnyo okukyalira essomero lyaffe erya Kitande Primary. Doctor era kana tuwe badde mu mawulire abeera musanyufu nnyo ng'alaba essomero litambula likiki naye ekibiina kimu girimu abaana 10 n'okusoba naye nga ndowooza bakikolera abaana 40 eri ate lyalinga lyabangereza nnyo naye Michel Lejoux yatugamba nti yafuna obuzibu ne bannayuganda ng'agambye nti programu ezisinga obungi ze baali bajja okusomesa za diploma ng'agamba nti si buli muntu nti yeetaaga diguri naye buli muntu yeetaaga skill. kati edda batunulanga ku face n'emitwe shape y'emitwe ono wa carpentry kakati siraba kibazo engeri gyewandigeze musenia wano oyo makanika ate awo nandi excerinze ku bwa makanika kubanze emmotoka ngiwunyiriza nogiwunyiriza naye nkugamba ezo kanabi carpentry naye kyakoze bulungi bagamba nti Odinga yali makanika yali makanika But you know they are very right. naye ebyobufuzi nabyo yabikanikana abimala y'amawulire va mu parking. Mukulu kibazo kikoze bulungi nti ensonga eyo ebadde nkulu nnyo naye weekend era abanoonya campaign ku bwa president nabo batambula Nandala Mafaabi yabaddeko Kalamoja Mukulu Kyagulanyi n'agende mu Bunyolo atambula batulagidde mukyala Nabbanja Prime Minister ng'agamba abantu nti mwesibire mu nnyumba temuvaamu muntu mumuleke ate kyatuuze bubi oba bakitegeera the other way round ne baggalawo amayumba ate ne bagenda kulaali awatademu propaganda. The best would have been creating Senene. Mukulu kibazo era ne President Museveni abadde mu bitundu bya Jumani n'atambula bw'atyo Amuru ne mambuka eyo era n'atuuza n'olukuŋŋaana lw'abamawulire naye message y'enkulu gye nasinza okulaba eyo nti ababbi basusse mu gavumenti baleeta ssente ate n'abantu ne batafaayo kuzirwanirira ne babeera ng'ate bazireka ne zigenda bugenzi. N'abeggulu yabagambye ssente zammwe kati baba bazibbye nammwe ne mutafaayo. Eyo nga tuvuddeyo ssebo neera mu campaign ababaka ba parliament weekend ku Lwokusatu n'Olwokuna abo abeeyagaliza okugenda mu parliament nabo beewandiisizza lupapulo lumu lwamu ne tugaa nti electoral commission ekoze 4 million shillings. Zino zigenda muyo bano badde manyi byonna kati bigenda wa gundi ezo za Ramanzani ezo PRN ebeera ya Ramanzani butereevu eziyitira wono wa muganda wa Rwomushana musinguzi commission tezeetaaga kubanga commission binagenda okuggwa ng'ekozeseza trillion namba kakati zino 2.4 babavuge munankani natulabeera ssebo mu nkuŋŋaana ezisoose ng'abamu nabo bawera nga bwe bagenda okuzzaawo okudda n'abalala aba independent nabo bazze bangi nnyo mu bibiina byonna ebyo banigambye bataasanyuka
ano mu Central mu Northern n'awalala gye nalabidde Seboneera wiiki eno nga chairman w'ekibiina mu kitundu ekimu ate nga azze nga independent mukulu Bahati yagambye ate ye chairman wa NRM district naye ate yazze nga independent kati oba avuganya kibiina kye mwali oba ate Ssekikubo yatugamba omukulu yabakkiriza nti we mulaba nga NRM y'amaanyi nga wa independent we NRM n'amuvuganya we NRM mumuvuganye naye ekizibu nti Ssekikubo ye yayogera ye omukulu tetunnawulira ddoboozi lye lwakuba naye tannabyegaana naye naye omwogezi we n'afulumya ekiwandiiko ate ekikontana n'ebyo ebya Ssekikubo naye nnyo oli kabwejungira naguno gujwa but isi mukulu kibazo mu kiwandiiko yayiga yanuuna kuki ku nsulo mu NRA the likes of Bahati abo abali mu cabinet abali mu parliament baagala biri ebifo ebiri loko ng'ikigendererwa kyabwe babikozese okubeera flag bearers kati danger yakyo waliwo baziyiza okujja abantu abadde nga balina opinion ku ground. Mukulu kibazo era mukoweri erimu ebyo aba minister nabo kati bali kaweefube munene nnyo omuli ow'amateeka n'ow'ebyabavubuka okugenda nga nabo batambuza enjiri minisita Barugahare Balam Barugahara agenda atambula nga agamba Barugahare is Rukiga Nyankore Barugahara is Rutoro Runyoro ayogera ku ssente z'abavubuka ez'abakyala nayaga nti abantu mulagajjadde ssente ezo zaali zammwe naye temuzifuddeeko omuyise minisita waki abavubuka ensangi zino amazina ne ministry ebya ministry ndabe naye abitwala amaanyi galina omusanga ebyamawulire abitwala era kwa order ebya credit nankani ebyasaako naye abikolako buli kimu akola guno nabuli asi yatula mu UCC n'agamba bano bakibazo babatwale mu gondi mu muchaka mandensa ba mukulu kibazo kakanda ayongereka mpuliriza nga kakande bwayongerako wiki eno tubadde ne a very terrible accident ku luguudo lwa Kampala Gulu highway. Of course bwe basooka oku breaking a story baga nti abantu 62 bafudde we nali ne ŋŋamba oli nti abaani ababaze kubanga wawo emmotoka ezikoonagana oli naga nti abantu nga 10 bafudde n'obuuza owange eyo basi yabadde batwala nga balowooza bafu kibazo ekirungi oli wano oli mukugu wa communication bakwano gwaffe abapoliisi yani kati ali olaba ekibazo nga yeegaana kyovala abantu oli omukulu teyeeganye ku bya Ssekikubo n'ekibazo bw'omugambye nti mukugu wa communication teyeeganye ajja abayite bayiga okuwandiika oba okucommunicatinga incidents ng'ezo kinga gwe bw'ogambye ffenna tuyinza okutunula getting excited naye gwe agenda okufulumya weerekerawo ruumu tetunnaba kumanya muwendo ogw'abantu bameka abakoze ate yakomawo ng'erina okugisanitizing. But I think also the fact that they sanitized the figure was very good. Ate ekisinga okuba ekibi bakomawo ne baga nti tebali 63. But the reason they gave ekisinga okuba ekibi oba nti bagamba nti be balowooza nti bafu kyazuula nga balamu nti ate babazuula nga bali mu moga bali mu mochari. That means omukubatwalayo doctor si certifying nti bafu bo batwalanga mu yes that means tebatuukira mu emergency ward but also ku luguudo lwe lumu I think 2 days later or a day later
ate kwabaddeko accident Same spot. Yeah. about the same spot. Nja kwongerako sebo omukulu president yabadde nga virtually amaliriza campaigninga nayogera neera bamawulire n'agamba nti balina intelligence nti waliwo abopposition abaagala okukozinga riot batataganya okulonda era abalaba nti era beesimidde entaana bebesimidde ate nga tebanawakufa oba abasimidde era beesimidde entaana era mbadde nzija kumakya nensanga kolomu y'abajasi John yogera na mzindaalo kolomu y'abajasi Kampala Road ninga nti statement y'omukulu bagiteeka mu nkola bagitadde mu nkola even before it happens wadde gatukwatako nga bannamawulire musajja mukwano gwaffe Lawrence Kiwanuka yafiirwa Semagulu yafiirwa muwala we nga kana byakiddamu ngeri ya kubuuza yafiri mateeka ECU naye omusajja omulala n'agamba nti omusajja omulala n'agamba nti abadde tamanyi nti omusajja gwe bayita Kiwanuka yeeyita mwana yeeyita tata w'omwana ng'olwo mwana babadde yebwoya amukuzizza amusomesezza story ogiripotinze mu bitege yandibadde nti omusajja oli yafiiriddwa omwana we aliwa Mutebi yafiiriddwa omwana we ayagala kumuwamba kati Kiwanuka Semagulu n'avaayo ng'omwana w'omusajja afudde nagaa nti oyo omwana wange eyabika yooli Kiwanuka n'abantu be ng'abika omwana ng'abika omwana we era omwana yaziikiddwa Jalamba Jalawani ewa Kiwanuka anti now the story is nambuzi yamuwambye ekizibu I must say I'm conflicted awo kambeere fair nze ndi conflicted kati n'olwekyo eyo story saagala najjogerako naye tusaasira abafiiriddwa omwana family zombi whichever family claims the child because the child fe waffe mu kusoma omwana abeera ne kyanakya kooti yagambye basooke balekete ekyo tewakirabye kooti yatuuse leeti babadde bamaze okuziika kakati I think the story would have been ono ayakola interview ku Itongwa ng'Itongwa atandise obuyeekera ne bamubuuza Itongwa wategedde otya gyali nga temwogera twagala kumanya engeri gye wategedde n'ateekayo n'agenda mwekeza naye tanabakukomawo nga Monday ye omwana we yafudde kakati awo wekiri era maama yafudde yize naye yafudde atya Lawrence Kiwanuka olwa byonna byakoze baawe oba taata w'omwana yagambye nti kuba ye maama abadde mufumbeeji omwami wani ewa Mutebi naye ampuliriza eyo story but there is the other larger story agalaba obulabi ayinamu the other larger story mukulu Trump abadde ayimiriza okuteesagana ne Canada ku byobusuubuzi byabadde basuubula kulwaki because Canada yataddeyo advert Ontario state of Ontario yataddeyo advert ng'ereeta eddoboozi lya Reagan omugenzi ng'ega Trump byakola temuli ate kikozesa mali omanyi olulimi sirwangu webukeredde sebo aga latest nga bakkiriza okubijjayo enteeseganya ziddemu abantu babakanze not a free word naye sebo then ekirala ku MP nomination nga speaker w'eggwanga n'omumyuka we naye tebaliboka genda maaso nga bayiseemu unopposed nalabye abaweerako era mba baweerezaawo owa Nuupu yadde agenda okuvuganya mukyala Anita tiyabiseeko nomanyi mu kuyita mwana opposed okwo ekyabadde interesting ewa Thomas Tahebwa caveat mukwano gwange former FDC members caveat ye mukwano gwange naye yo teyabaddeyo mbeekuulu nti
kakande uno yansibidde egindi kisinziira sebo kata awontegedde nti mukwano gwo awontegedde nti mukwano gwo because omanye amazima oyagala kata ani gwoyagala okusitulira naffe naye mukwano gwaffe akagambo kali kakozesezza to sanitize what happens naye ewa Anita ewa you wabadde very ugly because mukwano gwo no they could have done it smarter. They could have done it smarter. Naye baddeyo n'abalala eriyo Emily Kugonzo kyogamba nti gwe obulumi bwo tebuli akumu mavenji sebo gwe obulumi bwo tebuli kukyakoleddwa naye nti muganda wa Romushana Rujoki naye yazze anopose naye makayizibwadi obulumi bwa kibazo tebuli kukyakoleddwa naye obulumi bwe buli nti bakikoze crudely so singa bakikoze smartly ngeri they could have negotiated yes they could have negotiated because after all Mpawo Magombe Gaza ofe bagamba nga Mpawo Magombe Gaza but I mean ani yali ona Pitwe Komolito manyibwe bali bakayanira okutunda UCB nga Onyango Bo anyonyolo luzungu lungi breaking it down why UCB should be sold or shouldn't be sold. Frank Katusime n'abalala kati ona Peter Komolo itina abawuliriza naga nti bottom line this thing is dead, it is a carcass. So for me the whole discussion is dead. Bury the damn thing, it's going to rot. I have argued against this election. I have argued against this election. Ne bwabeera constituency emu ng'ebiriyo biri bwe bityo akaluko nakabeera kafu because bwatasobola kugaana oli then katoja onaagaana otya mukulu wa Katerega kwedikiralinga yes it's so the whole election kayina okuyimirira I mean oli wabayagala kusimenta anaze sime bayagala okuteekamu abateekemu naye kayina okuyimirira it's pathetic John. Ebintu ebingi ekitabo ekyo buli lwenkirifaringako eri abatayagala kuwuliriza nga okomyawo Samwiri Lubaraza Karugire the roots of instability in Uganda. Samwiri mu chapter ye eya the 1980 elections akunnyonnyola abantu bebalemesa n'okwewandiisa obwewandiisa okulonda ewa Abu Mayanja ewa Abu Mayanja abundoza awangula yawangula yes ne ba declaring omulala bamu declaringa eti aswa kupekinga city yali ndoza Sebuliba eyavuganya ne Mwamugwisa yangamba sebo nti yo lwamala okusuula akalulu olwokuba yali amanyi nti mbulingeri ajja kuwangula teyatawana nakakuuma najjeewo bote ku machi namugamba omaze okulonda nti namugamba nkuliteyinize ministry ya agriculture nga bakyakuba bululu nga bo bali mukola gavumenti ampuliriza gasimba one good news ku kino bemwogerako bebaganye okuyimirirawo babadde ba group eri abo bagaba egwire eddene nnyo ekyubadde kyerabidde Trump yawakanyiza Israeli okutwala West Bank yagante mukigeza kubanga parliament ya Israeli yayise ekiteeso 24 to 25 West Bank bamutwale aba Palestine banondi babeera onagante mukigeza kanali kiwanzi ogedde ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire John ayina n'okumanya amapesa wegali n'emizindaalo kutunulira tategedde kikyo badde ogenda kwogera gasimbagane ne bannamawulire Radio Simba John Kakande Haruna Kanabi Charles Romushana ne Katerega Musazi tuina mu DC kati mpuliriza ngona Kakande egulire lyobuuse abaka campaigning nga bagendeera ngo intana ya bote yafuuse
pilgrimage site omukulu mukama wa Kateregga ye yasooka n'agenda n'ajjako enkuufiira n'ajjako enkuufiira n'abaawinga n'abasatu bemmanya bagenze ku ntaana yafuuse pilgrimage site naye ekyanyumira nga mukama wa Kateregga ennaku zino bazimbyewo akantu naye kisinziira bw'oba ogendeddeyo naye mu kisaalu omanyi nze ekyanyumira nti mukama wa Kateregga bwe yagendayo nenzijjukira ng'agamba oli gwe yagamba nti omulambo tali gukwatako yadde n'akati oyo generaali gwe baziika Essuudi ono gwe bakolera n'etteeka bano bamukolera etteeka bano balw'omushana nti bw'oweza 75 nti awuggalawo ayinza okuyitaawo nadda nti ebisanja bibiri nti oyo yakola ekirina ekino nti egalawo nga buli kimu bakikola bagenda okudda omusajja mukulu nze nzijukira olunaku lwe baleeta lwafa baleeta omulambo twali wano Kololo nga baweereza Rugunda Right Honorable Rugunda azze anegotiating ne family balindeko wano tebaleetawo omulambo kubanga omanya amaka baali bagakola batya kati abaaliwo nange nagendayo nga what kinanga room ekyali fresh kati gwe watuuka eri fresh nga paint ekyali fresh naye abajja waliwo omwami baali bamuyita Oponya n'omulala eyali personal secretary wa Dr. Obote simujjukira linnya Opieto yes Opieto n'Oponya ono Jime yali akyali personal doctor Jime ng'akyali nanga rasta kati ye yali afootoseemu waliwo ne bishop bamuyita Engena siye mutwani omukulu kati Engena n'Akena baali bakkiriza babafunira awalala Opieto ne Oponya ne bakomba kweruma ne bagala tekisoboka wano oba tumuteeka mu lujja oba Honorable Hakana Rugunda ya supervising abasiiga ebisenge nga prime minister yeyimiririddewo ebisenge babisiige awo nsibambi yali prime minister yali minister wa foreign affairs oba yali akolanga wa UPC naye be fair bali balina okukwasibwa eki n'ennandala bwe yagenda mu kitundu ekyo n'ategeeza nti by heart wa UPC ngate naga nti nze nazaalibwa mu UPC mwenkulidde ate yatonderwawo waffe Mbale yatondebwawo Mbale ahe noone asembyeyo omukulu Bobi Wine kyaneewunyisiza okuba naye yagenze n'akola n'apeyinga homage ngati owaye byobufuzi tebiri straight kati no but that's okay. And no one is saying no. No, byonna byakola is okay. But problem waliwo abayina okwetonda abaagaana omulambo ogwa mukulu Obote kuyita mu Buganda. Omanyi bwe yagende London mwetonde ng'omugenyi wa gavumenti ya Nabakyala yeyetonda n'ensaba eyali gaidi waffe nemugaa nti nawulira nti entaana ya Karl Marx eri wano mwana mu kitundu kino sinjagala kugituwako omusajja oyo yali muzira nanga nti Karl Marx oginoonyeeko ki John ono omusajja muzibu era tulina gye twali eyo oba yeto twabuuza biki yabuuza bya Tiananmen ndo omusajja n'amutunuulira bw'ati no yali ayagala genda ku Tiananmen ono John yabuuza bya Tiananmen Square naye nga tuzzeeyo wano ku muliraane Tanzania balina ekintu kye bakoze simanyi oba kinalastinga naye balina ebintu byabwe buli abadde omukulembeze waabwe n'abantu ababadde ndowooza prominent nga si Swahili bagezaako nnyo amannya gaabwe okugakola ki galera bagazikuzimbe oba railway station Pombe Magufuli
Jomo Kenyatta the Mkapa Stadium ebintu bwe bityo Tindirusu Julius Nyerere bali bamubulamu ekisaawe n'agamba nkyali mulamu ng'akyali president n'akibulamu Nelson Mandela. Nalabye waliwo nalabye akayitinga nti Tindirusu Supreme Court yamwejereza naye n'agamba nti kagira tosobola kukikolera katona aloyingira yoti nankaniomera bakukirize bakubona kugweyaga nti munzizeeyo tekisoboka tebasoboka toyina ngeri gyoyingirayo kakati naffe tuyigire ku ekyo Kizza Besigye naye afulume naye kirasebo mu America bwe yabadde president government emuwa ssente okola presidential library naye obuuda butandibadde kirungi nawano nti naffe twebazula engeri gyetu government is maintaining nesasula emisaala Trump awe yalonze agenda Florida naye omusajja yaddira mu lukuubo lwe baali bagira nga mulimu ebifaananyi byabo nabikyusa ampuliriza gasimba ganene bannamawulire tukoma John, accident response nendabirwamu ku health care accident ya Kampala Gulu highway yatuuse onoromsha n'amanyi mugamba nnyo nti bwe nvuga oluguudo lwa Kampala Gulu enfunda wawo lwena takulira abakolayo ebizibu because bwenkoowa wawo lwensumagira ku lwe Masaka okwo nasumagirirako nali emmotoka ngenda gikuba ekigo kati nempakinga ebbali mu kisikirize ky'omuti nenzisa wansi endabirwamu katonotono then tebasimagira siraba ngeri gyosimagira n'otagwa nasumagira kati nempakinga ebbali nanywa kawa nakola biki byonna nebigana nempakinga ebbali nenzisaako endabirwamu katono nemmenya omutto neneebaka naye ekyennaku mba neebase owa poliisi ate eyajja yali ayagala kunkwata lwaki ndi awo lwaki kati nga nkunya ebibuuzo nemugamba nti otulo tubadde tunkutte nensalawo nkole ki kisinzira we wa parking because oyinza kubanga wa parking ng'emmoloka esobola okukuttira totally off the road waba nene ebuddu naye newe Kampala Gulu highway Kiryandongo nga Kiryandongo mbadde mwagala nnyo kubanga buli lwenyimirira wannuma alabika bulungi nga amaaso gamulabye bwegati it looks a hospital of course ge malwaliro ga Congress or the original Congress hospitals kati ng'olituukako naye nalituukako lwe nabuuza omusawo nanyumya wano nti ne bangamba omusawo ajja ku Lwokubiri oba lwali Lwakubiri n'Olwokusatu then ku Lwokuna n'akola kitundu n'agenda district hospital ddene ddala naye ng'abasawo bakola mu tons kati omusawo oyo bwe nafuna opportunity nenjogera naye mumanyire ne mubuuza nangamba nti nanjerega nanga gwe nali nkusinga obugezi mu ssomero he was 2 classes ahead of me nali nkusinga obugezi mu ssomero konze kituufu tie negwe tie abaana bo basomawa ne to breaking down tie kati gwe oyagala nze mbeere wano tie jangu nkutwala enkulaga ennyumba y'omusawo gy'alina okubeeramu nantwala nandaga medical superintendent teyali superintendent yali doctor kati bwe twagenda nandaga ennyumba gye yalina okubeeramu nga bagikonvatingamu yali eyina kubeera ya 2 bedroom naye nga bagikonvatinga buli room ne bagiwa naasi ne bagikutulamu naasi gwesula mu ddiiro omulala suleeno omukino ekisenge omulala suleeno nga teyina mazzi eyali siwa system nga yafa nandagana nga nti Peter kakati gwe nzo nsuubira kubeera wano
ti nandaga n'endala ezaali zirina okuba ng'ezimu zikyali by that time lwe nagendayo zikyali roofed na asbestos kati nandaga nanga nti awo gwe wonsuubira okubeera nti nanga nti kati nze bwe nzija mpangisa akazigo mu kabuga nanga nti bwe mpangisa akazigo nenzija n'enkola ezo ennaku nange nenzirayo kati nga nyinyonnyola nti alina okubeera gy'abeera nga naye abaana be balina okusoma n'ebigenderako kati bwe bagenza okugamba nti Kiryandongo Hospital is the evacuation point nze nenzibirira n'engitunuulira kati kyovuddola sewuunya bino Romshana byagambye nti baabatwala nga babala bafu bamala kutuuka mu morgue unakyali mulamu babasosoleramu eri nga babasosoleramu mu morgue ekitegeeza waliwo n'abaafa mu process eyo nga kisoboka John waiba oyogedde ekigambo nti mu morgue noyogera ku Kiryandongo waliwo keesi si yadda nnyo simanyi oba wagigoberera Kawempe Serifaro omwana National Referral Hospital kati ennaku zino bakayanye bagambye bagiddize Kampala omwana gwe baazinga ne bamuwa bakadde be nti mufu yazaaliddwa ne bagamba nti mwana mwafudde sole wuyo naye bagenda okutuuka okumuziika nga mulamu. Oh my God. Ate ne bamukomyawo bamukozi bamutwala outside eno Katosi ake family ye Katosi eventually ate ne bagamba nti muzeeyo condition ye muzeeyo ate eventually ate batuuka anafa even eventually the case I think the parents complained ibadde nnyo ku mawulire mu buukedde okwo kakati tugimazeeyo kubanga mu kooti ate abasawo bonna ab'ekawempe bakwata bali involved bwe bakwata bali involved bwe babateeka nga balaga nti nga tebalaba nsobi bannaabwe gye bakoze era abanaku ne baga nti tuli intimidated tetumanyi tunaafuna fairness kubanga babakwata eventually story ng'evuddeyo naye mukulu kibazo era nabe n'abantu nga abamboge bagamba nti enguudo nfunda ekyo nakyo kituufu kituufu enguudo nfunda tuvuga bubi tetumanyi kukozesa mataala ekigambo kyoyogedde tuvuga bubi true kubanga okusinza ku narrative gye zasomebwa banga ya ntuufu basi bbiri zade side eri ng'eyisa ne side ene ng'eyisa nezibira caught up eventually motoka nnya nezibanga you know what is painful speed what is painful is ekiro oli bw'aba ayisanga n'onaayisa ekiro kyanguwa nnyo kubanga amataala ogalaba emisana oyinza okugamba nti yabadde mu dead spot mu katambwa ng'ono talengera ono talengera naye ekiro ettaala ly'oli ajja naawe ajja ogalaba kati but Coach Oti yagambanga nti ya Mungu tu mukulu kibazo tewakyali kubuusabuusa nti ebyebujjanjabi mu Uganda biri mu mbeera mbi nnyo era neewuunya omuntu omu mukulu yali ayogera ku laale ya pulezidenti emu eyo mu West Nile nemulaba first of all president yagamba nti abaana bagenda Dubai bana abaana baffe bagenda kwa yoki emirimu giri wano miyitirivu nemutunuulira nga muzeeyo na mulimba tamanyi kigenda mu maaso oba mukuusa akimanyi naye ayagala kuwa kifaananyi kira ogamba otya nti emirimu egiri mu Uganda giva toge teryagikola giri awo omanyi ffe we twasomeranga nga baga nti fish in Lake Victoria is dying old olwokuba tetusobola kubivuba naye omukungu era ate nga ali very close ku ye yali kulala n'agamba nti mulonde muzeeyi ti abatereddewo amasomero abaana basoma bwe mulwala amalwaliro bwegali you just have to go to the hospital and you are catered for naye nga mutuufu
side ya West Nile de bade mu north ndowooza naye nga mutuufu across the country waliyo tuseye ajuman ntudde okugendayo nasemba ogenda emyaka mingi nnyo across the country si kirya Ndongo yokka naye buli ddwaliro almost ogendamu abantu pain gye bayitamu singa president asobola okusortinga ebintu bibiri amasomero ne health oba oli abantu banemudidde mulaga nti okay kubanga abantu n'abantu bemanyinzi ate nga mupulani za gavumenti ya Uganda okumala ndooza emyaka nga 22 mu poverty eradication action plan bagitangani PEP mu concept eyo professor ye mwalimu Mushanga ye professor Mushanga anti bali babiri mwene Mushanga oli mune yali mwalimu bani bwe bali ba conceivers ba P party ne bagenda bakola NADS nga bagamba nti the biggest intervention against poverty is primary education and health. Nga baga nti bw'omala okuinterveninga awo wabiri nga balaga ne ssente maama za spendinga ku mwana emyaka 5 egisooka nti bw'omala okumuwa eddwaliro erikola ebyo byonna nabanga teyetaaga kuspendinga abeera taspendinga ssente ezo ssente ziba zisigadde mu nsawo kati ekyokubiri yali education ngaga nti bannayuganda bonna mu bwagazi bwabwe n'obutayagala bwabwe bajja kutwala abaana mu ssomero era bw'okola amasomero ne ga interveninga zisigalayo but ekyali ekyokubiri ekyali very interesting abasajja bombi mwalimu ne mwene Mushanga kye bainsistinga nga bagamba nti amasomero gano gazimbibwe naddala ga primary ne local products John Kakande bw'obanga oli muzimbi ekagadi tebeetaaga contract kujiwa kibazo owe Kampala gyazimba essomero mu kuinterveninga mu poverty amatofaali gakubibwe ekagadi ekakumiro sente zisigale ekakumiro baje kati kye tutayina kakumiro kye kiba kijja baleete sementi okuva e Kampala baleete emisumaali n'amabaati sente zisigale local content. I don't know what happened along the way. How it kati kwe bajja ne concept nga bagamba nti bw'omala okusortinga ebyo ebibiri gattako interventions in agriculture in production and market naye mukulu kibazo nga maze okwogera byonna tulina okuba abeegendereza obutakkiriza ba public servants oba basomesa oba basawo obutawa issue ya mbeera mbi okubeera gross negligent nandyagadde nnyo okulaba nga abasawo dokita banansi nga beegugunga olwa condition mwebakolera issue ebeera addressed okusinga okugamba nti nze nja kuba nga ndi recruited nga nurse oba nga doctor naye ekabasanda health center 3 naye sijja kukola nja kusula mpigi ate nja kugenda sawa gye njagala nja kutuukayo sawa 6 sawa 8 abenvuddeyo onfuna afadhali mukole organization mumobilizing mugambe sebo omukulu abadde mu myaka 40 mu ntebe tobikozeeko bineeno twagala obikole obi addressing ekisobola okuba nga tukwaki emirimu gyaffe naye nkanayo ka gyempulira yalamwansi zaabwe tebafocusinga so much on the facilities mubakolera nja kutegeeza oyogedde obadde nti ennyumba nga bagisalamu ebiseera ebyo nga nkyali ku komiti emu eya UP school batuwa gavumenti yatuwa project okuzimba ennyumba z'abasomesa 2
Biri as in blocks over unit. Blocks. Naye nga bakoze design. Nga bakoze design emiryango ne manju. Nge manju separate balogwaga nti emanju eyo family n'emiryango. Kakati eyandibadde ng'eddiiro oyo musomesa. Ekyandibadde ng'ekisenge naye musomesa. Wakati ne bazibawo. Naye nge ono ab'emanju era emanju yennyini siga nti ennyumba eri nti manju eriyo space naki naki. Ono omutadde ddala eriyo manju. Naye nga era eventually mu administration baga nti eno ennyumba esaana musomesa kubanga owookubiri ajja kuba inconvenienced. Private investor mu masomero yaddira yazimba block yandibadde ya bibiina begira naga naye siinaawo basomesa basula ku ssomero kyeyakola n'akwata plywood n'ayuzaamu mu kibiina n'apatitioninga naga nti kati gwe nkukoledde wano ennyumba ne wano kati bwe natuuka mu ssomero lye ne mugamba naye ddala wakonsiderinze obuntu bw'abano ti n'okutulamu ennyumba ng'ogikutuddemu na plywood ate nga nawe okutuuka waggulu tatuuse babikopa mu poliisi mu Uniport ne mugamba this is dehumanizing nti atayagala agenda azimba eriri sebo era namuwuliriza ne mutunuulira bwe nti nali ngenzeeyo ku kicupa kya consultancy kwogera motivation n'abasomesa be naye kati motivation bw'olina okumotivatinga nannyini bakugambye atayagala agenda azimba eriri okimanyi eri amasomero agamu nga abasomesa basula mu classroom. That was a classroom as well, partitioned by boards. Bwe bukeera ne bajjamu ebikunta ne babifulumya ne babiteeka samuya mu stowa. Ampuliriza Gasimbaga ne bannamawulire nkomawo. Joni yadduse ku nsonga. Nga bwe mpaka naabyo omuzindalo ngenda kudda kanaabi nga picking up. A number of things happened with this accident. One of them was highway evacuation. Abantu Kerezia ne Rotary n'abantu abalala badde bakola omulimu ku ddwaliro Enkozi. Eddwaliro Enkozi lyasukka okubeera erya abantu b'Enkozi nga bwe lyali lyazimbibwa initially. Actually edda lyazimbibwa nga lyababiikira aba St. Mary's abaali babeera ne ligenda nga ligejja ne lifuuka lya community kati lyafuuka lya evacuation ya highway. Baga nti accident zibeera ku luguudo luno ne batuleetera naye nga concept ya evacuation bwe nadde ntunuulira accident eno nga mbuuza tuyina ambulance police eyina ambulance kubanga tumanyi okuvunaana police nze mbaddeko emulago wano ku casualty nga police ejja akawungezi bw'oba oyagala okulaba police bwepatikana ekiro yitako casualty nga zisusse essaawa 5 ekiro police ejja n'ekyo kiland cruiser kyabwe nga kwa accident Romshana eyamenyese okugulu gundi Burayimu eyafiiriddemu Kibuuka eyafunye kati ku mutwe bonna babatadde mu kabangali wansi akati njagala ozibiriza amaaso otunuulira atayagala kwogera ku muzindalo nga tataddeko sanitizer nga bamupakira mu kabangali wansi nga bamugase kali babagatta bonna baba poliisi ne basigala nga basutamye eno waggulu basajja bato miskini bakuyambye bakoze kiki basobola okukola mu mbeera eyo ne baleeta ne batuusa ne batuuka wali emulago waliwo waliwe babayiirako amazzi ne bayiwako amazzi kakati ab'emulago ne balondako ono mulamu kuno okugulu tebalina nabo bakusitula amagulu agamu gafa mu process ya evacuation ne bakuteeka wali ne bagamba oyo ate ye mufu mweyongereyo eri ewakafeero ku sitemochare kati oba basooka wakafeero bwe batuuka ewakafeero ab'ewakafeero balondeko omufu omulamu adde obadde ogamba wabeereyo ambulance ezigenda okwettika abantu 40 plus at least wabeerewo evacuation emergency. Kibazo John Kakande, Charles Kanabi, Aruna Kanabi, Charles Romshana ne Ahmed Katereka Musaga. Mkwano gwaffe semogere tekituukira.
ekyokulaba kanabi nga ye Henry nga si Haruna naye muli accommodated mukulu kibazo era obwedda mwogera naye nga nziramu nentunuulira kakanda ono ayina ekigambo naye bikaseera akyerabira yagenanga nti eggwanga lyaffe liri ku level eri abasabe baga nti multiple organ failure nti omutima ekibumba kati buno obuntu bwonna obujja butwale ng'endwadde bazira opportunistic disease naye buli incident lwegwawo ne tuddayo nti kasitoba ne septrin era n'ebyo osobola bicontain mukama katonda atuusizza ekiseera njagadde katerega kati ne septrin ekizibu naye tetumuletaliiwo oba okumufuna naye si mwangu okukola ki nti omuntu wanaabeerera nga embeera eguddewo nti mugende wali mugule septrin wa drug show yagana eri eddagala nga tetukyalireeta naye nze omulanga gwange gugenda kudda eri ffe bannayuganda nti tulinga bamulekwa bw'oba mulekwa weemanya kiki kyoli bwe baleeta success card ku ssomero ng'olaba daddi wooli aleese ne mami we naale gwe manya ki kyokola ki kyoli nti nze siina gwe nsuubirayo kumpa kaadi nina muganda wange yagambanga nti manya ekiti muogwa akati kyobadde yogerako ekyo ya success card saafunayo saagala nkulimbi ate nange sizigaba bwekyukako sisobola but bwesasuza mangenze ku River Louise anti twawugirawo ngenda okukomawo ng'abaana ba the two halls the two houses Zambia I think ne Makerere mulali nsula nga bakuba endula lw'omushana naawe ofunye akukyayira nga alina muloka mama wana ono mukyala ono ayiseemu yajja okunda because yali tandabangako nga awa fiizi naye nga takoze eki tatandabangako kati nga ayagala ndabeko mwana gwempeera fiizi oyo yaani ngenda okujja nti waba omukyala azawe ne muloka kunoonya naawe ofunye waki nakutegeeza mukuluka naabi nti sebe bamulekwa bamindi emitego ebiri omuteeko ogumu guba mukwekubagiza ate ffe nno banaye twafiwa tata waffe n'ama waffe tuli banaku omuteeko ogwokubiri gwe gugaa nti okay it has happened katuna okuyimirizaawo kakati bannayuganda bali mutego awo wenyini wembadde kana byatwagala muguli gwa kwekubagiza nedda mbadde nkugamba nti bwe baleeta success card manya ogambye ekiti mwoli nti naaleeta septrin gwe tomulina okiraba kakati bw'omanya nti bw'otyo bw'ofaanana weefeeko twogedde wano enguudo nfunda ekyo ffenna tukimanyi n'ebinnya byazo mwebiri ng'ogendayo ng'okimanyi ne tutukoma ku ekyo ne tumanya nti n'ebitongole bye twandigambye nti bye bituyamba si kukuyamba ng'ogudde mu buzibu bwokka naye n'okulaba nga tweyisa bulungi kuba poliisi nga tetunnaba kutuuka ku evacuation kino ekisooka ekipreventinga obusobozi bulina obukikola awo ne bali enguzi oba abalala ne batafaayo tukitegeera bwe tuvaawo omanye ekinzisa Aruna ng'ojja enakasongola awo wawo road block bw'oba ova sayidi z'eggulu oli yali avuga emmotoka kati ku road block eyo wootuukirawo nakasongola sayi kuba gy'ojja emmanya erikiryandongo erikiryandongo waliwo yakiryandongo etavaawo awali emiti miyembe kati ogenda okutuukawo checkpoint kati ogenda okutuukawo olina kubeera mu speedi 80 oli agenda okusitula bw'ati omutwe nga mu 80 ayongeddemu 10 ng'ali mu 180 n'anoonya emmotoka omanyi okuginoonya wano ku bigere abavuga mannyo bagimanyi oginoonya wano ku bigere mpolampola ogisale
era we yatuukirawo okutuukawo ng'alinga mu 100 n'ayimirira kati ng'osuubira owa poliisi okubeera omukambwe ennyo opoliisi mu buntu bulamu kati naye olina ekyuma you know I've seen the speed here but the way you came down kati ne banyumyamu bwe baamala okunyumyamu wa police namugamba but I'm going to give you a ticket ono namusaba tompa ticket kati bwe bamaliriza ne bategeregana mu Luganda bwe bamala okutegeregana mu Luganda nje boogera lunyolo lwo bayogera mu Luganda amanyi ku luguudo amanyi kati bwe bategeregana mu Luganda ono namutanagenda kati ono nanywera nasanze wa police omulungi kati Hassan Kasinji oyo yanyiga nnyo nga awulidde ba describing wa police omulungi nga bamu describing kubeera nga yalese omusajja agende nga abadde mu speed 18 naye nga waliwo speed 8 kati Uganda ya ekirungi kati abavuzi ebyo byonna tubimanyi n'abatukwata fenna tufaanana ogwo muteeko gumu nagwo n'omanya nti awo nawo wafu n'okwata ogwokubiri ogw'omugagga akwata emmotoka ye baasi eyo si ya ssente ntono naye n'oli ayina okugisupervisinga amuyambeko omulimu gwe gutambule nanga nti nze bwompa kyompa nja kutunulawa ebbali n'atakoma ku ekyo n'akwata ddereeva gwalowooza nti ajja kuba wa layisi n'amukwasa ebbaasi ye ya bukadde nga 4 oba 3 oba 7 simanyi n'aga nti ekiro kyonna emmotoka ndikoze eki ngikwasizza kati naffe ne tuva eno kibazo moderator omukugu ennyo ayogera oluzungu n'alufuwa n'analalayizinga omanye no program ya Luganda anti kale n'afuwa Oluganda olw'omugaso n'amugamba nti njagala okutuuka e Kampala mu ssaawa 2 atakoma ku ekyo n'alinnya bbaasi yennyini ng'ebisaanyizo bingi abiraba tebikola ki tebirimu kati kibazo nze ne bakuteera mu TV wali nze sijja kudda na ku gavumenti abamu batipinga ne basebo ogera mu sipiika kaakati njagala tubeere kibazo bamulekwa bano abaafiirwako bakitaffe bano bakateregga weebali naye bafu nti tetulina muntu agenda tukola ki naye tusooke bakaterega be balekera abaana abo abakuza baffe oba bakuza oba kiki nabo bali ku byabwe ebintu babirya tuli ku lwaffe mu bantu abalumiziddwa omwo simanyi oba mulimu eyabadde akwata ku abo bekivunaanyizibwa agambe nti yanguwa mangu tukole ki muntu wa bulijjo weeyo kawawa wewaruwa muntu wa bulijjo singa mwabaddemu bano abalina bakitaabwe nga weebali oba oli awo n'ennyonyi yandikoze eki yandigenze kati ffe bannayuganda nga tuli bamulekwa tulina okuddayo tweyise ng'abaana abatalina bazadde omusajja oguze ebbaasi yo ya $2,000,000 bizinesi yiyo ne muganda wa Lwomushana omusolo agukwagalako ate naawe oyagala weeyimirizeewo ne bw'onoogenda mu banka ne bakuleega amabanja gavumenti tegenda kukukwatirako naye ate oddidde dereeva wo tomutaddeemu kumutendeka tomukomyeko naye naaga nti muzeeyi nze njituusa bunaagenda okukyanga tuliwa gulu oba aruwa nalabye driver omu nga bamu interviewing nga babadde babiri n'omu ye yadde ayogera so no kweno bus specifically but association y'aba drivers nga driver omu annyonnyola nti nze bandikira basi nenjivuga ekiro kyonna okuva e Kampala kutuuka simanyi wa kilomita mmeka omuntu omu munaye ate mwe mwagala njivuga speed 8 ng'atunnyonnyola obubi bwa speed entono eyo esumagiza kati nga loodi annyonnyola in such a reckless way munina kugirinnya kanda nsobole okubeera nga ekigambo kye yakozeseza kyabadde kanda munina girinnya kanda ne mutunulira naye nga alina obulamu bw'abantu 7 ng'alina ne uniform gy'ayambadde endowooza ya association oyo yonno naye mulekwa munnaffe
naye akati naye avuga bamulekwa banne gaga kati kambatwale kati ffenna tugenze tugudde mu bizibu nga abakuza ne bakitaffe tetukyalina ye stage eri endala gyoyogerako so nga tetunnaba kuyingira n'eri kulaba bifaayo ffe nga ffe tusooke twefeeko kibazo nze ndi mulinyi wa boda naye buli lwema nga sikumanyi nze nsooka kuwa lecture bw'okkiriza nga tugenda naye ku kimu ku bintu bye mbagamba nti nga tonnaba kutunuulira nze musaabaze naawe weetunuulire oyina abaana be walese ewaka ababa boda manyi nnyo okubagamba oyina omukyala gwe walese ewaka naye muga nti olaba oyina n'emikwano gyo oyina naye bw'omenyeka okugulu ogenda batikka obuzibu obulala ate olwedde nga nabo balina obuzibu kubanga mukulu kibazo essente ezisingayo obutono ennyo tezikka wansi wa miliyoni 3 okujjanjaba eggumba okukolako operation ng'ozze wano emulago the lowest emiliyoni 1 2 3 ng'ofunye n'alikolako twagende kabaale ne tusimbulayo essaawa 3 ez'ekiro okudda ffenna nga bwe twali basajja bakulu tugaa nti tetugenda Kampala tujja kutuuka Entungamo oba Embalala twebake badde bagaa nti kale mansiibi nti kale ffenna ne twebaka tugenda okuwamuka nga tuli Masaka siri andronde tuga nti twakanye nti ebintu kiki kitusuza mu kkubo tujja kwebaka e Kampala kati watya nga mu kifo ky'okwebaka otuuka e Kampala okwebaka Entungamo muyingidde ebiroole ebikoze eki ebitambula ekiro so mukulu kibazo bannayuganda beefeeko tuddemu twefeeko kigambo ky'omulenzi kigaa nti beebeereremu sente azifiiriddwa ayina n'okusasula abantu bangi ab'omugaso abafiiriddwa ne insurance naye eri mu loosi gy'otambanga n'entambula yennyini ng'eggwanga gyetaddewo public transport muyogedde ku basawo naye kibazo njagala oddeyo tunule public transport system ye eri ku ki weeri tuyina ekitabo kirungi nnyo bakiyita mukiyita NDP kati NDP4 ekirungi kiri ku mmeeza yange ba civil servant mbagaddeko ekintu kimu bano abakolera wansi w'abakateregga oluusi amazima ndowooza gabatolokako nga tebategedde nga yaripootinga naye bwe bagenda obbikuŋŋaanya tebamanya noza ndi waliwo ajja obbisoma abikole ki nadde nsoma ripooti ya NDP3 ekolebwa ofiisi ya prime minister nayo njiyina eraga ku buli muteeko tutuuseewa ne batuuka ku byobulamu nga achievement gye twali twagala we twali ate twavudde nawo ate ne tufeyiringa nnyo ne percentage gye twali tusuubira nayo neekola ki neegwa wansi nti bwe tuba tuli ku 26 kati tujja kutuuka ku 40 tebabala kanene nnyo tujja kubeerawo ku 34 naye ne 26 twamuyiseemu ne tukka wansi ekintu kimu kyokka bw'osoma alipoota eyo kye bakoze obulungi mu National Development Program kusasula bakozi ba gavumenti misaala jo kibeera 100% katerega tabanje naye kati linda ku katerega mubuuze wano wali njagala kubuuza awakanabi ripooti ya NDP3 ekigendererwa kibeera ki for your information omusaala gwa resident district commissioner omusaala gwa MP n'omusaala gw'omulamuzi judge are charged on the consolidated fund oba weziri oba teziri mu operation wali ba money must be there sebo it's by constitution awakanabi very confidential yakajampereza ekitabo kya Mwamudani poison ti slow poison nze nkyagala physically nebyo abantu bangi bakitambuza online I want the copy banange kanabi teweerabira tulina wano ebitabo byo bimaze wano kyenkana omwezi n'ekitundu naye mbadde nkyakugamba nti bannayuganda okumanya obwamulekwa bwaffe butulemye okutegeera nabadde era ntunuulira ripooti waliwo zooni bano bakateregga abakuza baffe baziteeka mu below the poverty line mulimu Busoga West Nile eyo omukulu gye yabadde Kalamoja ne baziteekamu ze bayita affirmative action
zeetaaga okugamba ono omwana atunulirwa mu ntunulirwa yaki bamutwala mu mwana mugimu gwebale nnyo omanyi bano ba Lwomushana tebamanya the biggest insult a parent mu byalo bya Buganda gye yali ayinza okufuna kwe kugamba omwana we ndi bamututte emulago omwana mugimu kituufu nga kiba kitegeeza balemedde okuliisa omwana tolina buvunaanyizibwa kyali kivumu naye mbadde nkugamba mwe muli teeso eno western mwana wattu temuli ne Buganda teriimu naye nagenza okutunuulira ng'ate zezironda omukuza overwhelming estate yaabwe ampuliriza gasimbagana enkomawo ampuliriza gasimbagane ne bannamulire Ahmed Katerega Musaazi, Charles Lwomushana, Haruna Kanabi ne John Kakande. Katerega mu estate gwe oli administrator oli representative wa administrator of the estate. Omanyi eteeke pya ku estate administration bw'ofa administrator ono gwe kooti gwewadde obuyinza emuwa n'emyaka emugamba tosuusa emyaka 2 ng'abantu tonnabawa byabwe bw'oba tonnaba komawo mu kooti tukuwa obuyinza obupya ne bamuwa ne conditions osobola kubeera nga tobibawadde nga tebannaweza myaka 18 nga bakyakaayana nga ekigendererwa kyali kigaa nti ba administrator baasigazanga estate Kakande ne bamukwasa estate y'abaana ba gundi n'atunda ettaka n'akamala naye administrator ndamanyina okukyusa amateeka ono administrator yalina n'amateeka kwate bwiri byogamye tuggalewo wano oli bwe yamala oganda tewaggulwa Ahmed Katerega Musaazi mu nnyinnyonnyola y'akanaabi goli agent wa administrator. Ekintu ky'akanaabi kinzijukiza ebintu bibiri. Ekisooka ye mugenzi Dr. Samson Kisekka we yali Prime Minister wa Uganda babi mululu bwe baali batongoza oba balayiza olukiiko lwa RC5 olwasooka olwa Luweero District. Dr. Kisamba Mugerwandoze yali chairperson nga babanja nti obuyambi bwali buteekeddwa Luweero bwali tebugize eki ate nga bwali buyise mu office ya Kisekka. President naye n'agamba Kisekka ajja kujja ababuulire sebo naliyo kwolwo ne Tamale eyakiikirira yali omugenyi mukulu yakiikirira president yali Alhaji Moses Kigongo kinategeera oluvannyuma nti speech yakitunamu eyakisamba in advance nga bagamba nti Kisekka abawa accountability kubanga yakulira okuŋŋaanya ensimbi z'Eluweero. Ka Dr. Kisekka oluvannyuma president yalagira yagamba Dr. Kisekka yandigenzeeyo nannyonnyola. Dr. Kisekka teyagendayo Eluweero naye yakola press conference yalina ofiisi wano mu conference center n'alaga Luweero triangle eyaddala Luweero triangle eritetegeeza eriguleta Luweero yokka kati nga bwe bwe yamala n'agamba nti naye muki mulekwa ekyo kijjukira ku ba administrator naki kumulirevu omuntu naye oba abamulekwa nze bwe nafiirwa taata wange Shekamulege yali ankwata ku mutwe naŋŋamba ye mulekwa munnange kakati omuntu oganagamba nawe Shekamulege nawe oli mulekwa ate nga nyini kituufu Shekamulege naye muki naye mulekwa so byangeri nga siiti naye okuddayo ku kiri nze kulwange nesimanya ku kintu ky'enguudo Katerega in effect akugambye naye mu mbeera eno naye ali mu ssali erimu naawe Kakande ojjukira waliwo story gye twako sina vision yokka bali bagaziya luguudo lw'Entebbe olutugamba lwonna lugenda kuba lwa Nabansasana kyava mu wakisi nedda awamu wajja kuba awalala ebyikwasa ebyokugiraagira ne kitaba lumu oluguudo lwaffe oluli international gateway yaffe okenda nobeera ku nguudo ezo n'ogamba nti bino Katonda ayamba buyambire omuntu alina Tamale n'Aisha Kabanda ne Rose Namayanja bendoza bensobola okujjukirako amangu nga tugenda ku kisaawe New York
nembagamba banange wano wasobola okubaawo accident nembaga omanye ekinsa ng'olaba ebyekwaso lwalimu ebitege bingi mwalina Tamale Aisha Kateregga Ian Kyeyune Muzeeyi Kintu Musoke Omulangira Omutaka Nadduli wawe yalina allowance z'abanne yawagamira London bano bebeyongera yeeri naye abo balala delegation eyaffe Muzeeyi Kintu Musoke yalina allowance bwe tuba tudda naga ye tayagala na byakuddayo kugira ki nti ate bino Semogere n'enkanji bye baakolanga ne bakomyawo balance n'agamba ezisigaddewo tuzigaba ne ziggwewo so ku likodi oyo anaaba mulalo ebyo nabiwulira ku ttiimu eyaddaga ey'omwaka ogwaddako wanjinaye nti mugenda bwe omba banga bamaze Dr. Matema akake mu baasaaye omutwalo gwa $, Katerega kanako 3 anti waliwo eri gye twatugenda yali operation ng'ate tulinamu ebyokugira ki ebyokukolera kakati nebutudaga nzinzireyo eri mundi era Muzeeyi Kintu Musoke ndowooza ensonga lwaki Mungu akyamuwangaazi akantu mukagira eki naye nawulira mbu omwaka ogwaddako kakati nembadde ndi mbadde ku kyanguudo enguudo enfunda ekirala engeri yaffe gye tufunamu driving permit nayo yaki yakutuusa butuusa mukolo buli yenna n'abatali qualified asobola okufuna driving permit ate bwe kituuka kuba n'aba boda bo tebafiirayo ddala omuntu omu yadda nnyumiza ate kyemanya ali nakunaawulira yali avuga amata omu ku baana b'embuga yali ndowooza atunda amata e Kenya mbino ebyaffe ebya integration kakati ku olwo ono yavuga saagala genda mu ebyo bijja kutujja ku mulamwa njagala kuleeta kiri kyeŋŋamba kakati ku olwo ono emmotoka yaabwe n'agamba mukulu we kampumulemu ne bafunayo omulala gwe baafuna olwatuuka embala n'afunawo kimalaaya ate naye n'agiwa omulala ebyadde binyumiza kawungezi nga tuva ejjinja kati gwe muganda wa Rwomushana bagiwa si muganda wa Rwomushana ono wehoyemu okutuuka eri Antone ng'agitomezza dde ennyumba yatta abantu 7 omugagga ogenda okumanya nga yavuddemu ono ate teyavugiddwa ono ate yabadde ebyo biraba zino zonna taxi ne baasi ne roole bwe bibeera ekibaluwa ate ono awagamidde wano ate ono agize eki ebintu ebiyirirekelesi bwe bityo ebyo byonna bituleetera obuzibu bungi nnyo ate nabana aba traffic bw'obadde oyogerako ndowooza mwami Kibazo yakijjeyo naye mu ngeri eri ndala abeera ku luguudo si kwenshuwaringa nti emmotoka zibeere n'emipiira emituufu oba okwenshuwaringa nti sipiidi ntuufu emmotoka yawo baba bamuwadde kyakulya era amudipulooyinga mbu amanyi n'okugamba nti ki bagiyita bata kabuuyi wange aliwa nakuteekaawo ku luguudo so si kwenshuwaringa nti kiri kibadde kati nze ebyo siyinza also Katerega kamba weyo benefit of doubt okubeerawo kwabwe ku luguudo waliwo operation bagiyitangani fika salama oba bayinamu obwo obuwunjukira bayina kye bayamba because buli eyamanyanga nti waliwo roadblock ya fika salama ng'alinnyamu nga speed bagikendeeza bamanya we bagikendeereza at least ng'olinayo points z'omanya basi zikyaliwo badereva bazimanyi basi I don't know because balina ekicertificate kyolina okuleeta ne bajjuzaamu eyina weeryawo nga wamaya nawo waliwo ku Jinja Road simanyi waweeri ku highways kyenjagala okusembyayo ngaho nawe tuvaako ensonga ennaku ezo nali nnyumya n'omuntu omu musuubuzi wa kalitunsi nemugamba lwaki kalitunsi bbeeyi erinnya ennyo nanga nti ekisookera ddala Bachina bamusuubula nnyo bamugula nnyo kati wano tuna omusanga actually John awo tulinawo a lot of problems kati naye nangamba ekirala
nti one of the elements nti nanga nti bwobanga ojja cartoons endoddo okuva ehoima okumutuusa enansana oteekwa okuba nti emitwalo gyo 25 ogirina mu nsawo ku checkpoint forestry okufa kubanga bakwadde ebbaluwa permit abo abapoliisi bagamba nti ffe tutunula ku permit akafe kateekewano full stop naye kati mumwagala mu poliisi kikaki because balimu mirundi ebiri waliwo akutunuulira n'akukuba ekipapula miliyoni mu kitundu kati bwe ziba nga road blocks 10 miliyoni mu kitundu ze miliyoni 15 n'oli akugambye oba kyenjo zigambeka kati njagala osalewo ate nga sikalulu ka sekurity ballot kana ka NRM kukola inenga ani omulungi mubaveeko abasajja abo mubaveeko katerega ng'okwata by the way John ina kyokonyeka ekikulu ennyo ensi eno erina okukifaako Honorable Ruth Nankabirwa ne banne nga bwe tu gloating nti tulina amasannyalaze mangi nnyo getukola tetusobola naggamalawo kampani z'abachina zalekeraawo okukozesa amasannyalaze mu industry zikozesa nku ndoddo za miti bw'ovuga wano emukono buli awali factory y'abachina wabeerawo akaloola akayingira ak'emiti the resultant effect ku environment is going to be catastrophic tekyaliyo atema miti ayagala kugikola mu mbaawo ng'abo bali kumpi bakubuuzabuuza baliwa nga abakaloole bajja bagitwala omuzindaalo oguyina beera muleku oli atagenda kwetunulako eyo ensonga ogiriizinge ate sigiriizinge kikulu nnyo n'omukyala gwayogeddeko mukwano gwe nfiira bulago nfanfe ekyamfiira bulago otutte wala lwakuba takyandeetera miyembe buli yavanga ekiboga n'aleeterayo emiyembe bwe yali minisitule ya bwe yali minisitule ya fisheries ng'aleeta engege eri tafmark naye kati ate teyeesimbyewo nti naawe onaagenda ozine nga muganda wange omu gwe nalabye bazina emikono ebibatu ne bikona ku mabeere ga mukama we nenyamike obanza obusiraamu esitadde nooza lwa shariya oli ate namwagadde nnyo because nze omanyi twatambulirangako ku oli mwanyina abaddugavu okureyizinga famire omwana akulenga amanyi nti aliba ne famire mwanyoka abeera mukyalawo omusana abadde akuwa information mwanyina waawo byonna byewalabye ebika byeyo kakati ffe abatambuliranga ku loole awo okusaawo ng'oteekako akayimba driver yongeza omuliro yongeza fire ngamba wali naye akanti oli yadduse n'atuula naye still mukamaawo engalo neziwaba nezigenda wakyamu engeri gyetuzze tukuzibwamu mukamawo abanga muzaddewo naye it depends ensonga gyenjagala okusembyayo twakula esemba buli twalina baasi ejja e Kampala nga enejja n'esula eno jina zabanga mpeya ate olwo neyavanga mbasa ekikuba erw'emyaga naye nayo ng'ekoma masika naye nazo nga ziri mpeya waliwo ne mubende baali baŋange ng'enguudo zamalamu yes naye nga ekyo kitegeeza nti ne bw'oba tokyusiza badriver at least driver eyavuze okuva esembabula okujja e Kampala yeebase addayo ng'ali fresh naye kati bagamba nti yadde bakibagamba nti babawanyise nti tebabawanyisa bagagga bano mukekkereza driver ava wano n'atwala eggulu ate n'atikka ab'eggulu n'agira ekyo nakyo kizibu kinene bajja kugamba nga pilot ajja wano n'atujja eno n'atuzaayo kisinzira ate pilot asinga kozesa bwongo ono wa baasi akozesa bwongo bukka ne physical nayo mweri naye obuzibu bwonna tuli mu ggwanga nga bwagambye
kibayogedde nti oyogedde kati ku driver ntafuna kuwumula naye kyowulira ne malwaliro gyetuvudde nti omusawo sawa oba naawe oba midwife yalina kubeera ku jute saawa 4 nomusanga aliko saawa 8 alina okuhandulinga abakyala 5 ali mu bakyala 2. You see, it's a problem. Naffe no mawulire tetuli lumu nali njogana wamawulire omu nangamba nasuza jjinja nti naye bakama banga ate bansayininza okugenda emunyonyo nolwekyo ejjinja yavaayo ekiro nafayiringa story ye around 3 am kubanga by 7 am yalina okubeera emunyonyo in a very big conference where the president was. Kakati oba omusubira kwaki the whole country is era tetwetaaga kusalira musango oba kusonga lumwe kusekinoomu oba abantu fenna kitukwatako society efe naye atuwa guidance naye fenna kitukwatako atunze ebintu ne bannamwandu abeddiza ebbanga lye namala nga nkola n'emikwano gyange Seeka Luwalira mu mbuulira ye yagamba nga banywanyi bange nti muwase bannamwandu b'abannammwe mukuze famire ezo ng'ateekako n'eyirimu yaako ng'ateekako n'eyirimu yaako n'aginnyonnyola kaakati bw'aba omukuza bannamwandu abawasizza abasiraamu abana mu ssente papasire banoonya bannamwandu okunempeera si we kiri mukulu Haruna kati kyemugamba kitunoonya awasaba bannamwandu baawano Charles Rwomshana eriyo akukulumaaga nti naye basajja mmwe BMP ne babeera 5 n'omusobyo buli omu n'afuna emmotoka ya 2 n'omusobyo naye nga temuyinaawo evacuation vehicles ku nguudo ez'amaanyi ne tulinako emmotoka ezikola ng'amakomera kakati nali mbuuza omuvubuka ku lwaki mugenda ku kiroole ekigudde byodoyogerako kanayo naye kiina nannyini kyo walune nannyini emafuta kakati mumugenzeewo ganyaga simanyi oba akisoma wa nti loole bwegwa aga amafuta gakunyaga ennaku zino eya bbiya yagwa oba oyo jinja eyabiya eyaletwala bbiya naye baginyaga simanyi I don't know ate biri wano ogwo muze guli wano owaba kibazo wano sitera gula balango akyoli kalamojja naye gutandisewo toole eyo area banyaga n'emigaati nga erimu n'omusayi gwabagudde mu accident kati bwe babuuza yomanyi loole eyinza okukwata omuliro gw'obwokye ku lwaki mugenda mu maaso kunyaga amafuta nga amayi gagenda kubwokya omuvuka kyeyanziramu naye ekizibu kye tuyina nte gwokya ne gutaddamu kwokya kati ne twerabira kati yenga saala eri nti kyandabadde regular abantu ne bamanya kati ne balema ne tulema okwerabira ne tulyoka tukola ki ne tulyoka tubitya isi kibazo those signposts zolaba ku nguudo tosuka 7 tosuka 12 it is for our safety kati ndabano ku northern bypass ngonatero yingire kireka eyo kone eyo to kujingira 12 chances are very minimal ntosobola okugivaamu but we cheat cheatinga because tulinga bali abagamba tulina okubeera nga tujjukizibwa okufa that we should be reminded by death so chetwogerako is tragic because now kakati mukuru kibazo tetwogera ku involvement kwaba abatambula mu moroka bwe mbanga muri mu moroka omusajja n'obalaba nga baasa agiisa bw'atalina kugiyisiza baasi emisinde gyagitambuza n'engeri wabulayo omu atuuka traffic police weeri neyekalakasa
bagwe mu bus kati nze nakikola onishaka Mbarara Road watu afikiri ngenda kukwata naye atosoba toyina capacity enkwata egeza naye nantyambu kozi yantegeera bulungi nibandika naye nalimu okufuna emmotoka kuva Mbarara entwale Masaka nga zona abazibuli nogawete mumutwala walugezigezi but even ne passengers banvuma bubi nnyo okuva okutuuka Mbarara. So we enjoy the highway to death. I say sigitegeera Romshana, just a second there. Wawo basi gye baalaga mu buno bu video nga dereva ali mu kuwuuta supu ku steering. Abavuga basi egenda n'akutte ekibakuli kye awuuta supu alya. Nenga basi egenda nga bali mu basi bamulaba. Nga bavuga bamulaba nga naye teriyo n'omu ayina capacity mugamba ko nti why dereva bw'oba oyagala okulya pull up on the side olye era eyamurekodinga bwe yakasindika gye yakasindika abantu gwe baavuma ayina olugezigezi. Very good. So kati singa abantu abatambula passengers I shouldn't say singa bavaliwe ngo obulamu bwabwe because muyinza ga nti siri sensitive but get involved. Singa fena tusitukiramu abatambula nitubeera involved nga tumaze okulaba bino byonna ebiri mu basi ebyo tebyandibadde nga bwe ebiri atalisi tebyandikendedde. Now katogenze ku treatment highways sokera ku moga iyo mochare eje walabye musajja waze Kano agenda awo mu mochare oba moga nga kunonyo mulambo go Katolia yajinonya alya the attendant ngabera agikasukeri ono ngatana bakwetegereza gugwe ono yali agumaze ogukasuka yamuwoli how do you treat my relative like this nayo linga of course moga attendant yali batu we yali handlinga emirambo yaje yabira mu valiya yenga bwere but ono ngo mulambo gwa gwina ko attachment feelings amanyi nnyo. So what we know nabana abagama singa kibadde kisoboka owete yande badde mmoga zino zetulimu yayibamba kyotegeeza nange bwe nafa nabera mmoga eno cyane badde kisoboka bandi badde mu hotel gano ngalese ekiramu nja kusasulira room 5-star hotel bano singa be babeera mu malwaliro gano abatagala kubeera mu mmoga ezo oba their relatives kubeera mu mmoga ezo singa be babeera mu malwaliro gano baba treating eramu I can assure you mwaka gumu ojja kubeera n'amalwaliro amalungi. The Kambuga Hospital mwana w'omukozi yali mu mogo najirabye nga bwe yabadde eri naye ebifaananyi byanemye okuteekako for the first time ekifaananyi kyabadde nga kitiisa nnyo nange kyanemye okuteeka ku Twitter. Kambuga Hospital gye tuyina in the whole of Kanungu I remember Dr. Baryomunsi yafundayo problems nga imbarese nakutuka una evacuation naye mwe bamutwala kati omugenzi musinguzi garuga yali ampa story ku mukyala gwe yayamba to evacuate nga alemeddwa okuzaala nga biganye naye olwokanti twali tuyina bridge olutindo oluconnecting alukunjire ne remember omunengo wali wononese bamuyisa ekube the long route but force katabakateka yo chorus and connecting ku border yafanga omukyala yafanga balinya escarpments but oboti yaleka yedwaliro Kambuga Hospital and it's not functioning. So plan yabo yobote yali nti ku highways waberewo highway hospitals at least 45 to never 70 kilometers but at least eberewo and indeed they are there. Fechitulemye is kukola ko the software kuteka mu ebyetagisa evacuation. The National Resistance Army chimanyi tewali agisinga kumanya Al-Nakba tewali agisinga kumanya evacuation model. I will give you the first example. Ona abadde deputy IGP police mwene mzee Sabiti bwe yafuna accident helicopter agani mukimu sebo na December bule
nga accident emaze ennaku nga 2 omwami omu Moses Nsubuga driver nanjolesa bwe ya demonstrated nga bwe yamujja mu ye mweri yali afuniddemu accident n'amussa mweno yakola omulimu documentarian munene nnyo bwe bamujja omutwala mu ddwaliro then ne helicopter nejja ku kisaawo okumutwala ne mugamba mbudde obwo nti ate okuba yali nga takyagira ki tali mu sensi ze nti naye yeetaaga okujjukiza akuweeyo akasimu n'agamba kamuteeke ku kigezo ndabe lwalikomawo wano essembabule anoonye omusajja eyamuyamba bw'aba awulira omusajja ali eri yamulinze kati kyali kigezo bamuyita Moses Nsubuga w'ennambiri tekikyali kigezo ate ng'akyogedeza naradc tekikyali kigezo ekyo kakati so the main issue tebadde ku bano abajja okuhandolinga aguddemu accident. No, the main issue abadde ku evacuation. The main sagala yo point ebule that NRA occupation anakba emanyi nti abantu abagudde mu accident betaaga evacuation. Ate emanyi the best method. The best method is the helicopter. Ekyo kimanyi kyobola nkuwadde example that Sabiti mzeeyi bwe yagwa ku accident helicopter yagenda. They know it. Ebyo byakanabi. Kakati owokubiri is Nyakato. Nyakato yali deputy commissioner customs. Yali mukwano gwange. Uganda Revenue Authority. Na yafuna accident I think Mbarara Isinjiro Road. Batwara helicopter nekola ki? Nekola evacuation. So but at least bakola evacuation because Mbarara Hospital yali tesobola. So therefore NRA kimanyi one the best method eyangwa nyora n'okunyonyola nti yali muganda wa maama wajja mchala byakanabi sabira kanabi. So NRA manyi the best method on evacuation ku nguudo ezo because yo bote yali amanyi nti wetaaga wa malwaliro but NRA kimanyi the best method kukozesa helicopter. Ekyokubiri tewetaaga na kujijjukiza nti n'Embarara Referral Hospital tesobola. Ekyo nakyo kimanyi kyola Nyakato teyakola ki? Teyagenda Mbarara. Never mind nti bakibazo n'okufuna Mbarara tebajja kukola ki? Tebajja kugifuna. So the larger question eri nti kulwaki tewaliwo system evacuatinga abantu ngeringa evacuatinga Msabiti muganda wo. So kyebogera American all lives matter because abaga black lives matter oli agamba tukyuse tugambe all lives matter. The Mkulu 7 strategy janyonyora ajja kutegeeza omukulu nti we kabenja kagwawa kanene ngaako family ezifiiriddwa million 5 yaziwadde 5 abalumiziddwa emwemu million emwemu across the board. Naye kana byakugambye nti bw'obanga wamenyesa okugulu on the minimum ng'okozeseza Mulago National Referral Hospital weetagawo obusatu okulongoosa minimum. No, you see, I saw Kenya. Agent wa administrator. I saw area government mutaba ino kolebwako. Where? Mutaba Mulago. Katerega. Nze gwola bawano. Ndi omukube babanja. Ni Mulago. Bacha manja wali aba NDP abasasulwa wao wabera 100% sebo Mulago bacha manja lwakuba nti ate National Referral Hospital I saw Kenya eriyo services Mulago nga ne bwoleeta akajanja kati atosobola zifuna nga siza kusasula ate ng'osasula official. Mkulu Kibazo I saw Kenya the state of Kenya ng'eraunchinga air ambulance system
kyengezawo okukolaga tolina kubeera na helicopter but you see Charles nze wenjawukanira nammwe njagala bakakande bachalisi Rw'omushana bakanabi neono kanabi mwalimu wawali ku kabalaza ayinza obutaba oyafuna what NDP3 kati mwe abaina comfort ebere evacuated by a helicopter be evacuated by a helicopter naye ffe aba bulijjo making sure nti ku luguudo kuliko eddwaliro erisobola okusavinga because I don't want to live in the same privilege zone. But you see, even nobody privileged. Nobody privileged. Let them be evacuated, taken to Israel, taken to Aga Khan in Nairobi, taken wherever. Naffe abasigadde abantu nzijayo onteke ekiryandongo nga kiryandongo ajja kumpa services ezo fecho kyetu kusaba sisaba kuntwala mu helicopter tunulira highways nasema Masaka in fact twayina sapegomendo bayina bi amafuta ago gegatero batawa Katerega hospital mekeza public eso ku handling emergencies badanzira mu Katerega ku luguudo lw'Obomba Sembabule global ambulances yagwa ku Masaka gombe zidduka mangu bus eyagwa ku Masaka kubanga interfering ne nze nkubiriza program sebo basi yagwa ku Masaka nga mulimu officer okuva YGG a very senior officer basi bwegwa batandika okwevacuatinga abantu bagenda okumulaba nga ayambadde lanyard guno omudali ogukwata kadi nga guliko office of the IGG naye nga babapanga wali mu kisaalu oli we yagambira nti tufudde ono we IGG ne bakuba Mulago Masaka nga bayina emmotoka nzija ng'emmotoka babagamba amafuta ge baatuwa because abe YGG bapikinga bagamba nti amafuta ge baatuwa gaali gakola wiiki emu oli bw'aba ayagala evacuation bayina amafuta ayina mobile money kati bayina amafuta gwe babuuza bayina amafuta miskini ali wali mu muddo n'abalala naye ngali totally injured kati banoonya abalala musajja wa polisi yeyamba nakola ki nafuna yali akyayina munaawa abantu akasimu n'abagamba nti banange kana akasimu ka mukyala wange mumukubire ne bakubira mukyala we kati abe YGG ne batandika okuba amasimu awo mu malwaliro agali awo nabo nga tebatunulira balwadde bali abalala abaliwo nga batunulira ki mulwadde waabwe era ye yafuna ambulance nemujjawo nesooka yali ekimyomu era gwe yakima gwe waliwo ku Masaka Mbarara abe Masaka nayo bajjumbira nya accident ezo bwe mba muzigenderedde olumu bayikadde wamu ne police okurescuing amafuta kusomooza amafuta ga wiiki emu sebo mukulu kibazo waliwo officer wa UPDF yaleva ewaabwe ewaabwe omushana nafuna accident empigi ekimotoka kya trailer kyana kyabakuba motoka ye neva kuko nagwe bali nalumizibwa okumala ebbanga nga tebalina ene rescue okutuuka lwe bakubira omukubo closerative eyali omukungu omunene nnyo mu gavumenti n'alyoka akubira Kale Kayihura n'alyoka akubira regional police command kati nze bagenda kubira ani ono miskini Rw'omushana ogende maaso muyogera ku ebyo byonna evacuation naye weeri naye bakututtewa okimanyi nti eggwanga lino telirina bakugu bw'oyinza gga nti onagende ku kye bayita emergency medicine oba bigundi abakola ku bantu bwe batyo natuuka emulago oyinza okwesanga mu Uganda yonna oyinza okuba olina abasawo abatawera 10 nali emulago ku casualty va ku casualty Katerega natuuka emulago ku casualty omusawo n'aŋŋamba nti omulimu gwe expertise ye
is to save you in an emergency, not to die. Yes, to treat you. Yes, kujanja banaki naye omulimu gwe okukutuusa wali ku making sure nti gwe mu ssaawa ezidako 12 tonnafa akuhanding over. Kati nangamba nti obwo obukugu baali babuyina batono nnyo. Ne Daudi Bukenya akugambye nti akusaluutinze oba ni general wano mu studio Daudi ono kulutu ate obwa kulutu yabuukayo naye agambye nti Honorable Betty Kamya yakisaminga bulungi nnyo nti ye Betty Kamya ne Kamabaale embeera bweneetuuka nga bakubira president ajakiddemu nga choppa bakima naye naatusekerera ffe abasigadde ba miskini gwe bajja kujja wano bakutwale wali Entebbe grade B nga so kati abadaga nti embeera bebeewera omushana bano lindako katono bategeera bulungi nnyo embeera yaabwe ne badvising ambulances zaabwe bano boolaba bano babeera abasajja bana omu n'akwata omugendo n'omulala eno ne baterezaako omukazi agenda okuzaala sikulimba baamanya obwo bwamulekwa bwabwe ne batambuza omukazi oyo ne bamutwala n'azaala nawano kaaliwo nga tetunafuna ambulance mukulu kibazo ensonga y'akamenja yagamba nti mmwe bamasikini mmwe mwandisinze okulwanyisa enguzi kubanga ffe abakungu ba gavumenti bajja kututwala e Bulaaya batujjanjabe mmwe mujja okubeera emulago nga teri basawo nga teri ddagala so kat oyina tu Charles Romshana oyina tu sana siyo nkutumidde oyinayo issue morality the moral issue abantu bavuga mu accident edda nga abantu bajja mangu okutaasa kakata bajja kulootinga that moral collapse but ate walone ndala moral collapse yaze mu professionals ne malwalira ago goyogerako I met somebody yampa story ye yagwa mu accident musemu Masaka bamwe evacuating which is true ne bamutwala mu mochari kati bagenda okujjayo body for treatment kujiju treatinga the relatives ngabaze nga the guy was still alive wanji yes and mu mochari amala yebanga because bagenda okumanyira nti agudde mu accident aba relatives bagende banonye mu mochari bagirenga the guy was yali agenda kufa olw'okubeera mu mbeera eza mochari. So the story ku accident eno is the moral story. Is the moral story nti oyina abantu nkaaga plus be batutte mu morgue yo police yatutte ng'etwala be basuula mu mass grave absolutely ineyiwa yayiye buyiyi mu morgue then later oba bakute ku mutima oba bakute ki because there should be a route to a morgue omuntu nkugambye nti emmotoka ereeta mu casualty esooka wakafeero ku motoka balondako abafu abalamu it should be the other way around nti andabadde esooka mu casualty system then doctor n'acertifying nti oli mufu n'olyoka ogenda mu morgue but wano kakati Uganda yo byakyuse musoka mu morgue ne balyoka bakebera nagamba awo nakyali mulamu n'olyoka ogenda mu emergency. That should worry you because kati nabo bafaananye bali abaluutinga ku nguudo ye akukuba mangu ofiire ddala asobole okujjako byakoze eki byakujjeeko but mu public transport bw'oba osobola okuteekawo cameras ku nguudo siraba kibalemesa okuteeka cameras mu bus. You can. Sir, why do you have to do it the manual way? Wabeerewo boba police obasanga ku road blocker nga bayina chati awandika mu kipapula bayina ku chati bayina chati wasimbude saabwe eziti kulwacho otuuse saabwe eziti kitegeeza kati ne yerabira bwalwa nateranga akendeeza kyekyoka waliwe kiryandonga ejo yogenda ku luguudo olwo waliwe bali muwogo basi etuuka ne parking ne bali muwogo
n'amalira awe bank tumuli eno kafu wanje muwogo tumuli akafu whatever it is go bina mu mutwe so inaba message tekola so oyo muwogo ndi muli wa muwogo kafu nena nyini bas go badoyo awomanyo nena nyini bas go badoyogera ko wa investment ya milioni 2 plus because by the way nazino bize tuyina as buses they are not buses sirabo mwana buses zitambula is qualifying to be buses choga neza kila motors which one yakira se ya sibimanye real sibimanye bya kozagara kutawanya kibazo ndoza katega gitambula tuyina invitation mulekero omushana sabo factory eri mu district yange ya ddala tuyina yo invitation katosobola kwata oburoro obutambuze ente ate no converting into passenger service what nengeri je baziroding eri wansi empira yazo mwami nomushanto kijeyo bulungi nti abantu batumia yingini za fuso ekitanda kya lole ne batuuka wano ne balyoka batereseche linezimbako the real bus and bade tambuza abantu the enduring buses are very expensive kati zino batuuka wano they are not buses size bus wanda badokiriza ne kuki ne Congo by Uganda sagala kubingira mu China invitation no China invitation banange kuri kibazo tanaba kugisazamu ate sagala mfiru trip kati nanyini basi tumbandaba because they are losing a lot of money izone zigenda football trails je manyinyo what is very difficult with you kuteka mu gadget to monitor your own driver monitor your own facility the owner of the bus yeah because it's your money it's na abantu abafa are your clients no firo bus emunegwa eyokubiri yokusatu even by then drivers bafiramo isimuzi twara abana bamasomero bafiramo kuteka mu kagajeta no aba behavior ya driver no mu controlling siraba because this technology now is there mwamulekwa buliwe nakugambye yes wefeko twebereremu nga simba gamu